Katirindako, ebyo byonna bya kyanti. Byonna ffe nno ebyogera naye sinnakutegeera. Nti ekintu togambanga nti kino kigaanye nga tokigezezzaako. Anti kati nze weŋŋambira lwa nsonga nakigezaako. Toyina ky'otamanyi, buli kimu nkimanyi. Y'ensonga lwaki saagala kukola kintu kyonna kye ŋŋenda kwejjusa. Kubanga ekyamazima omukwano gwange naawe guvudde wala nga tuli baana bato. Mpaka na kati. Naawe okimanyi ebibeera mu mukwano. Mweyagala ne mweyagala kivaamu kwekyawa nga mutandika na kwewalana ate kye saagalirako ddala kibe mu makati Kyekyo ge. kyennyini kye nkugambye. Kati osanga guno otuuse bwino okutwe gwali kuno oguba gwagenda. Kati omukisa mujja lumu bwe guba guzze mukozese. Ate omusajja gw'oyagala gonja nti omwaka tomulabira wano mu maaso. Tomulaba n'ogamba nti oyagala wabula akubeera buti. Wawulira ng'ekintu kikutudde mu mutima nsaba mwana wange nkozese omusuwa. Njagala omanye ddala mukwano ebintu by'olina gwe bimala nze ne mmala mbifunako mbitwale kale nze nsinza gwebaga okukisinga kunyumanguhaginga yambala esuuti okutalika kindaate nga nkonekitinga.